kuyimba gundi kikyangu bamanyi naye olumu olwokuba business speed gyevuga oli agenda n'alaba kati nga bola nti Ndongo kubitegeka bya bbeeyi omutegesi bambi agenda n'abeera nga akwagala naye ng'ate bona omuga nti ngenda kujja ne bandi yange tukubeera ivu nga kya bbeeyi nnyo yandikuwadde miliyoni 3 ng'alina kuwa 6 kati olumu olinaga nenya tojja nabakubi jangu me tracks oyimire ku tracks so tekiba butamanya kuyimba bonna bamanyi okuyimba singa omukisa gwawe gulinga ebyuma we bakoze training ya teri atakola rehearsals nange nkola abakora rehearsals still nekigana ngani gwempayo olweshe yakago ya spicing kyagana babarita akola rehearsals nebigana naye wamulaba naye nali mu show ya Spice Diana yayimba bulungi simanyi abagezaako okuga nti yayimba bubi simanyi bwe kyebaali baagala but me technically mu show nalimu Spice yakola her best yakola bulungi naye oza ebintu ebyo bakikutume gwe bakuyigabe ugende ku stage ebo kubuuza ku bantu bane mulimu tatulabe bootatuya ne bugere so bambi baba no Spice yakola ekintu ekirala kirungi abalala sijja kubogerako kuba saaliyo simanyi lwaki bameshoniza abayimbi bakulaza omukwano mungi nnyo because kizibu osanga show nga abayimbi bawagide but abayimbi bali so supportive ati osaidira bakwita mama abamu bagamba bakwita senga abamu bakwita taata wabawulira bonna bagamba omukwano mungi waliwo akayimba ak'eddiini akagamba tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabu Katonda kyawaffe abantu okwagalana ffenna kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu ffe kwagalana kyekisinga obukulu tulina kwagalana nange mbaagala so bano abateekawo obumulumulu abeewalana boyinza ba amagezi ki at the moment olumu nti ndabamu elementi y'okuba nti nammwe mubatabula olumu ojja n'okuba omuntu ekibuuzo nti gundi yagambye olinga kino okyogerako ki kakati kati n'okifumba n'okizza mu angles nyingi kati olumu n'onzijjako waya kakati nange nenzizaayo kumba olumu gwenzizaayo oba oli yabadde bambi asaaga oba yayogedde ategeeza kirala oba n'okwogera nga teyayogedde naye nga olw'okuba nti ennaku zino ndowooza negativity ekola nnyo ku views ezo oba si beegendereza bo nga abaddamu ebibuuzo ati kati gwe lwaki omutrikinga lwaki bolaba muno ng'alina weakness ekuba ffenna tetumanyi abamu basinga tetumanyi ku addressinga mawulire kumanya nti nzira bwe bambuuza kino nzira mu kino ffenna tukirina ffenna ng'abantu buli omu alina waali wiiki kati naawe olina omuyamba bw'osanoga hanono bwe mubuuzaayo kya muyamba aleme kwokya mulamba aleme kwokya lwaki gyasirika oba basirikeko anti naye naawe tokimubuuza naawe mulekamuko naawe olekamuko kali kasita protection noga kamusonyiwe kamuleke kino okay ngombe eriwo papa eriwo gy'owulira abantu bagamba muno music industry emiddewo ku bantu basatu okkiriziganya nakyo oba nedda Bebe Cool Chameleone Bobi Wine okkiriziganya nakyo oba nedda naye ebintu byesaagala kwogerako naye ebintu byesaagala kwogerako ekyo sijja kukyogerako katukirekera abantu katukirekera abawagizi bebamanyi kyebaagala wangi banengamba kino tukireke nga bwe kiri tuleme kweteka mu bifo tukireke nze sirina kyenkyogerako ekyo kwanze ndi mubazi simanyi tukireke sijja kyogera ekisemba kino bakyono kyogerako aje buvuddeko mukwano bwe yazemu n'alwala Jamie Culture wamuwulizaako batugambye bamututeekawo empe ewaabwe then gyagenda okuva bamutwale mu kyalo Jamie Culture bambi tukoze kyonna ekisoboka katusabe nze ndowooza tumusabire ffenna asobole okutereera kubanga tukyalabe akyasumbuyibwa bambi asumbuyibwa tumanyi kituufu kikimukola ki kimutawaanya wadde nabino byagwabaddewo okwekwasa nti ebidagala biki ebyo naye ate naye si yabikozesa ennyo g'ogamba nti uno buli kiseera ali ku bidagaladagala biriko naye nze nsaba famire yenna abaafuddeyo mu famire kubanga alina famire balabe bwe tuyinza okumuyamba baleme kumulekera ffe naye kyemmanyi era nakati ali mikono egy'abafamire
waliwo ne uncle we yazze juzi amunoonyaako kati awo kirungi nti family etandise okuvaayo luli ebadde tennaba kuvaayo ali mu family because twabyeko nga posinze mbu baali mu rehab waliwo aweekawo empaawo waliwo abantu be kati tetunayagala nnyo kugira nti buuno ali wano kubanga obimanyi nawe bye Uganda olunagamba ojjukira last time bwe namukweka nemukweka mu rehabu nga eri kumpi nnyo na wano naye nga abasinga temumanyi waali nekimuyamba okulikavalinga so nakati tetwagala nnyo kulaga nti ali wano kuba kijja mumalako emirembe gwe bw'otaagende omulala ajja kgenda nolero n'omulala ajja kulinnya ekikomera agire bw'ati kamera oli tumulengeddeko wali ali tali mu ssaati kati bibe nga bimulemesa okukola ki okuwona kati tumuwe gaapu awone kuba tumwagala mulamu ate abamu bamanyi ali depressing alina oba ebimusumbuwa baloya like abantu bali muvaamu something like that byonna bibaamu naye kati tetunayagala kuvaayo tetunayagala kuddukira nti ono yayo problem kati kyetutunuulira kya muntu waffe kubeera bulungi emeeza zikyaliwo ne famire temunnagula simanyi omwami mwegambire oba onoomugamba emeeza zikyaliwo era nsa abantu bagule emeeza Serena million 3 nebaza abo abaguze mukama abasooka abanzirizizeyo mwenna ndi musanyufu nnyo olwekyo abadde tannamanya we ziri azijjawa tiketi agendewa online akola atya bw'ogenda ku momope kyetwandise alibad MTN erina kye yakoze yataddewo aka momope osasulira ku momope etiketi y'emitwalo 10 ogifuna ku mitwalo 9 kakati ab'e Masaka etiketi y'emitwalo 2 ogifuna ku mitwalo 1.5 oyo momope kwega MTN yakiwumyemu omutwe negamba nti abantu b'e Masaka katubakole ki katubawe ekyakabi kakati wano ekikwatagana n'emmeeza emmeeza osobola okugenda musoke jangu okola interview naye owulira tosobola kusirikako mukasalamu ngezaako kunoonya enamba njagala mbawo enamba bw'ogoberera akalanga akavuga kaliko enamba y'essimu bw'ogikuba bajja butereevu wooli wonna wooli tusobola okujjawo ne tukusanga ne tukola arrangements bulungi nnyo nga bwe zirina okubeera ne bakutuusaako ki ne bakutuusaako tebo yeeyo gy'oba oguze kakati enamba gye tulina okukuba bannange enamba eriwa enamba teri mu mutwe gwange abalina kaashi enamba eno 0763 40 63 74 0763 40 63 74 enamba eyo buli kimu kyoyagala tujja ne wooli tiimu eri ekolera ddala bulungi nnyo tiimu yange eriko abakyala embaggu alina waali musobola okufuna mwanyinaze Diana Nabatanzi eyo musobola okukwatagana bulungi kyakugamba kijja kuba kituufu waliwo omukyala Shami waliwo omukyala Sophie Gombya waliwo omukyala Jingo Rebecca abo bonna jegene bajja kubatuuka bonna wooli tiimu egisobola okutuuka kuba kuba isimu eyo gyenkugambye oba jangu ku papa sport information ejja kugifuna nze saazi na music yomulabawa kuba okulananga kuyitiridde ani yalwanyi abayimbi abajja mu industry ani yalwanyi abayimbi bajja mu industry balwanisa ate mu ababaddewo nti mwebyamwe byaggwako ebigambo byamawulire ebigambo byamawulire zikakati ani yanwanisiza tewali yanwanisiza naye kyendawo ennaku zo nti wakuba nti waliwo trend eriwo nti waliwo ekyaze nti bw'oyimba obuyimbi ng'oyimbye buyimbi n'oba oyimbye bulungi nga tokoze anything controversial tebakuwa maaso kati bambi abavubuka baafu
nga stand says kugabambi to seek that attention from people abantu atekawo embeera naye oyo yaani nti oyo ati yayimba kano yayimba kano naye nga bonna bw'oba ng'omusisinkanye ku bbali n'oyogera naye bagenda okuba nga n'obitegeeza tabitegeeza ng'olumu olw'okuba embeera birinnemu mmwe era waliwo omukwano gwange omu akola ku alina media house emu gy'akola oyanga nti naye lumu bitukole tetubyaga naye munaye tulina okuba bakama waffe baagala tubeere nga tuli relevant bulungi nnyo abantu bakutaddeko ki amaaso kati olwolumu osobola ovaayo n'okola kyokoze kubanga you want numbers kati naku zino numbers zafuuse numbers entalo ezo ezisinga eziriyo teziri real era teziyindia naku. Okay papa webukeeredde olwaleero nga waliwo kampu emu gyabadde bamisinga okuyimba ng'ekitole that's firebase ng'efulumizza oluyimba omubadde Fefebusi abayimbi bangi nnyo Zexi Sizamani Bobi ne Nubian abantu bamisinga ne kampu yammwe nga Eagles Production tusuubira kiraba ekyo nga nammwe mukomyewo mu music nga muli kitole dani okuyimba omwomu basingosingo but normally ffe tuzze tuyimba omwomu wadde twali group nenga buli omu afulumya alubamu ye nga ng'omuntu nga Semakulu afulumya ezize gundi afulumya ezize kyakubiri ffe ekyo tekiri tukuze n'okula tukuze we have other things to do abantu bali tuli mu kugoba ebirooto ebirala ensi etandise okwagala obuweereza waffe obulala okuyimba tukoze eki tuyimbye era tujja kuvangayo nga kyetaagisizza okitegedde oba lwomunaffe ayimba tumusapootinga ngaoli addayo mu nnimiro azeeyo mu nnimiro ngaddayo azeeyo mu palamenti ngaddayo ayina essomero ngaddayo ayina eddwaliro ngaddayo ng'akola byakoze bwe tuba tuyetaaze nti bannaye nti egundi nti sitesha wuuno nga tujja nga tukola kye tukola nga buli omu akola ki nga buli omu addayo so ekyo and ekirala nzi siri nnyo muntu waga nti gundi akoze kino kanange kanziruke nkola ekyo gundi akoze kino nyumirwa nnyo ideas nga zivudde mutwe gwange kye bakoze kirungi era I congratulate them era beebale nnyo kuba industry that is good but situjokwenda bannange tubalokoze naffe tugire bwe tuti no wayogera ekyokuwagala okugenda mu birala abantu ne bagamba papa mu baana bo boogera ku biological baana olinayo gwolaba omuyimbi era gwogenda olekera abantu ffenna abayimba kati ku ssaawa eno tetuli baana ba Jimmy Katumba tetuli baffe Lutaya situli ba Paulo Kafeero buli mulembe n'ebyagwo bw'anaabawo omwana alina nga ye dream ye I'll give a hand nja kuyambako bw'abanga abaana bazze nga baagala byabwe birala mwana yalagenda kuvuga motoka za mpaka nga nsapootinga ekyo omwana kyanaalaga kyayagala sijja kumufoosinga kuba naye teri yanfoosinga kubeera muyimbi